di kubanga amaje security yali mu bantu nga bakuma bulungi abantu tubera mu lockdown okutuse tujivuddemu ate nekirala amaje gagaba emirimu tuina katinga tuina ingini ya brigade program ya amaje ngetwala abana ne bagenda okuyiga okuzimba okukola enguudo ne babawa emirimu mu ghetto amaje gagabira abantu emirimu twebaza nnyo Muhoozi okubanga aloza kuba ghetto youth na abavubuka okubanga eno project ya amaje baji involving ama abavubuka ekali jo ali muyimbi twagala omukole ya kantu simanyi obogenda kuyimba obaka kasaluti obachi aka honoringa Lieutenant General kulunakuluno olwa mazalibu. Asante sana General Muhoozi, karibu kwa Uganda, tuku respecting a salute. Asante mubanga. Abiri kuna ba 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 ba.